A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muganda ngwe chitibwa. Nsaba onzikirize akawungeezi kano. Tutunulireke emiteeko gy'abantu abatateekeddwa okubeeranga basiiba. Muganda wange owe chitibwa baani abatateekeddwa okubeeranga basiiba. Twagamba mu surati al-Maida yali yakusatu. Allah subhanahu wa ta'ala gamba nti ma yuridu Allahu liyaj'ala 'alaykum min haraj. Allahu subhanahu wa ta'ala tabeeranga kawo n'atwagaliza obuzibu bwonna mu ddiini. Tekibeeranga okwo, tayagala kubeeranga atwagaliza buzibu mu ddiini ye ey'ekitiibwa. Ne tugamba n'okugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti asawumuli wa ana ajizi alayhi. Ofuna bulungi hadisi al-Qudus. Agamba nti musibe kulwangenze Allahu subhanahu wa ta'ala wa ana ajizi alayhi kubanze nga bimpera subhanallah. Emirimu emirala yateekako bamalayika. Ofuna bulungi emirimu emirala gyonna yateekako bamalayika nga wetwala mu surati al-Infitari. Ofuna bulungi aya yali ya 11 yejiwandi malayika zeziwandiika emirimu gyaffe zezituwa empeera. Naye ate omwezi gwa Ramadhani nga gutuuse agamba nti wa ana ajize alayhi kubanzinga bampeera musibe ku lwange kubanzinga bimpeera. Muganda wange tugezeeko okwewala ebintu byonna ebiyinza okutuleetera ekisiibo kyaffe okufa. Nfuna bulungi tugezeeko. Twagamba nti Katonda agaba bigayiri hisabi. Bigayiri hisabi. Nga tasose kubala. Tumanyi tutya nti ekisiibo kyaffe ekisembayo. Nolwekyo tukozese chance. Tuleke kwonoona kisiibo kyaffe. Allah subhanahu wa ta'ala atugabirire empeera nfanfe. Mwezi gwa rahma. Gwa kisa kya Allah. Mwezi gwa magifira. Katonda okubeera ng'akola ki? Atuddiramu. Nfuna bulungi mwezi gwa kujja bantu mu miriro kuba wajjana. Nolwekyo tugezeeko ekisoboka okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza ekisiibo kyaffe nga n'ettakuwa yaffe okumutya kweyongera nga watugamba mu surati Bakara aya 18:3. Baani miteeko ki egy'abantu abatateekeddwa okubeera nga basiiba era bakole ki? Omuteeko ogusooka gwe gw'omuteeko ogw'abantu abakadde nga tebasobolera ddala kusiiba. Nfuna bulungi automatikali omwezi gwa Ramadhani oguba gutuuse tebasiiba. Nfuna bulungi era n'oguba guweddeko omwezi gwa Ramadhani tebateekeddwa okubeera nga baliwo ennaku ze baakola ki? Ze baalya. Omuteeko ogw'okubiri ogw'abantu abatateekeddwa okubeera nga basiiba gwe gw'omuteeko ogw'abantu abakadde nga yandyagadde okusiiba naye ng'alinamu obuzibu. Omuntu bw'atyo nfuna bulungi muganda ngo w'ekitiibwa alina ebirwadde asobola okusiiba naye alina ebirwadde bimubeerako. Nfuna bulungi tateekeddwa okubeera ng'asiiba mwezi gwa Ramadhani era wabeera n'obuzibu bwe butyo n'okusiiba nga kuwedde tateekeddwa okubeera ng'akola ki? Nga aliwa muganda wange ow'ekitiibwa. Naye buli lunaku lwe yalya ateekeddwa okubeera ng'awaayo fidiya. Nfuna bulungi ekigero ky'emmere kiro emu kitundu eri omwetaavu. Nfuna bulungi muganda wange ow'ekitiibwa. Ekirala oli ayinza okubuuza ate wabanga talina mmere yakuwaayo akola atya? Yeegayirira Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'amuddiramu. Twagamba nti weegayirira Allahu subhanahu wa ta'ala n'okola istighfar yurusiru samaa alaikum midirara atonye senkuba nga itwala mswati Nuha ya 10:12 weyo mdido kumbi amwali ni wabanini na atuongeza. Nfuna bulungi ebyenfuna nizadde n'atuwa abaana abalongoofu n'atuwa janezo okunsi nize okulunaku lw'enkomerero n'atuongeza obuwangazi. Nfuna bulungi muganda ngu wechitiwa twala ba mswati Nuhu twala ba mswati Hudu aya yali yakusatu. N'olwekyo oyo alina obuzibu nga tasobola nga talina kyawaayo eri mwetaavu ekiremu n'ekitundu abeere nga yeegayirira Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'akola ki? Amuddiramu. Omuteeko ogw'okusatu y'oyo alina temporary illness
obulwadde nga sibwa lubeerera ofuna bulungi obulwadde nga sibwa lubeerera ofuna bulungi kati nga omusujja ofuna bulungi muganda ng'okitiibwa omusujja omwezi gwa Ramadhani nga ali ku medication nga ali ku mpeke nga ali ku ddagala ali ku treatment tateekeddwa kubeera nga akola ki asiiba naye ate kyateekeddwa okukola omwezi gwa Ramadhani we guba guweddeyo ateekeddwa okubeera nga akola ki ng'aliwa ennaku ze yakola ki ze yalya kuba twagamba mu surat al-Bakara aya 10:85 Allah subhanahu wa ta'ala yennyini yakola ki oyo asangiddwa nga mulwadde oba nga ng'ali mukola ki mu kutambula olugendo luli lw'engambye olw'ekkilomita 4:45 amagenda n'amadda oba jasiti okugenda kwokka onfuna bulungi oyo atambula muganda ng'okitiibwa oyo atambula nga obudde bwa dhuhuli temunaba kutuuka tateekeddwa okubeera ng'akola ki asiiba onfuna bulungi noono alina obulwadde nga bwa temporary nga jasiti ng'ali ku treatment omwezi gwa Ramadhani katugambe bwe tutyo ng'aba talidde mpeka agenda kufuna obuzibu ateekeddwa okubeera ng'akola ki nga akola ki nga alya naye ate omwezi gwa Ramadhani nga guwedde ateekeddwa okubeera ng'akola ki aliwa ennaku ze tugambye nga Allah subhanahu wa ta'ala wagambye mu surat al-Bakara ya 10:85 nga tweyongerayo omuteeko omulala ogwokuna ogw'abantu abateekeddwa okubeera nga basiiba be baba balina obulwadde bw'olubeerera kati nga sukaali pressure nga wasiiba okusiiba kugenda kumuyisa bubi oyo tateekeddwa okusiiba mwezi gwa Ramadhani era omwezi gwa Ramadhani nga guwedde okuliwa ennaku ze yalya tekimukakatako ofuna bulungi muganda ng'okitiibwa naye ate ateekeddwa okubeera ng'awaayo ekiyitibwa fidiya kiro emu n'ekitundu eri omwetaavu wabanga talina yegayirire Allah subhanahu wataala abeere ng'amuddiramu omuteeko omulala y'oyo maama ali olubuto ofuna bulungi oba ayonsa tateekeddwa inikesi atidde nti weena asiiba kigenda kuyisa omwana wange bubi oba kigenda kumpisa bubi tateekeddwa okubeera ng'akola ki asiiba omwezi gwa Ramadhani naye we gubanga guweddeko we gubanga gukoze eki guweddeko ateekeddwa okubeera ng'akola ki aliwa ennaku ze yalya nfuna bulungi muganda ng'okitiibwa ne wano ono maama ali olubuto oba ayonsa buli lunaku lw'abeera nga tasiibye ateekeddwa okubeera nga waayo fidiya nfuna bulungi muganda ng'okitiibwa kiro emu kitundu eri omwetaavu ateekeddwa okubeera ng'akola ki amuwa asobola okumuwa emmere yonna ekozesebwa nfuna bulungi kiro emu kitundu emmere yonna ekozesebwa agiwe omwetaavu asobola omuwa mu ssente oba n'amuwa emmere yennyini n'abeera nga agikozesa oyo omwetaavu omuteeko omulalo gw'omuntu ateekeddwa okubeera ng'asiiba y'oyo inikesa okusiiba kumuyisiza ddala bubi tateekeddwa okubeera ng'akola ki asiiba nfuna bulungi omwana sometimes atana omwana w'obuwala nga tanaba kuweza miezi omwana w'obuwala nga tanaba kuweza miaka 9 n'omwana w'obulenzi nga tanaba kuweza miaka 15 okusiiba tekuba kakatako naye bwe baba basiibye nga basobola empeera gye basiibye edda eri bazadde n'olwekyo tutraininga abaana baffe okubeera nga batya Allah subhanahu wataala mpolampola batye bakulenga batya Allah subhanahu wataala omuteeko omulala gw'omuntu ateekeddwa kusiiba yoyo omutambuze ng'agenda kutambula ng'obudde bwa dhuhuli tebunnaba kutuuka distance olugendo onfuna bulungi kilomita 4:45 amagenda n'amadda oba jasiti amagenda gokka waba agenda kutambula distance kilomita 4:45 ng'obudde bwa dhuhuli tebunnaba kutuuka tateekeddwa okubeera ng'akola ki asiiba niwabanga agenda kutambula baada dhuhuli ng'obudde ng'amaze okusaala dhuhuli nfuna bulungi awo ateekeddwa okubeera nga asiiba inikesa agenda kutambula nga dhuhuli ewedde awo ateekeddwa okusiiba niwabanga agenda kutambula eyo distance gyengambye kilomita 4:45 ng'obudde bwa dhuhuli tebunaba kutuuka tateekeddwa okubeera ng'akola ki asiiba muganda wagowe kitiibwa nga tulaye mu surat al-Bakara ya 10:85 nti noyo asangiddwa nga mutambuze oba nga mulwadde mu mwezi gwa Ramadhani tateekeddwa okubeera ng'asiiba naye ateekeddwa okubeera ng'akola ki aliwa ofuna bulungi muganda wange w'ekitiibwa wano nga tugenda mu maaso tugambye nti yagenda okutambula ng'obudde bwa dhuhuli buwedde eyo distance gye tugambye
ofuna bulungi muganda ngwe kitiibwa ngobudde wabanga genda kutambula ebisa gye tugambye ngobudde bwa dhuhuri butuuse awo tekina buzibu agende mu maaso n'okusiiba muganda wange ow'ekitiibwa. Oyinza okumbuuza nti ate wabanga ogenda kutambula kilometers 44 kwa 45 ngobudde bwa dhuhuri tebunaba kutuuka n'ogenda n'omala n'okomawo ng'obudde bwa dhuhuri tebunaba kutuuka, ogenda kutambula distance kilometers 44 kwa 45 ogende omale okomewo ng'obudde bwa dhuhuri tebunaba kutuuka, onfuna bulungi otekeddwa okusiiba awo otekeddwa okubeera ng'okola ki osiiba tekirina buzibu muganda wange ow'ekitiibwa. Omuteeka omulala gw'abantu abateekeddwa okubeera nga basiiba be baabagenyi ng'olina w'olaga, onfuna bulungi muganda wange ow'ekitiibwa, ng'olina w'okola ki w'olaga nga ogenda kumalayo ennaku ezikka wansi w'ennaku 10 toteekeddwa okubeera ng'osiiba ennaku z'omala ng'oli ku bugenyi. Onfuna bulungi muganda wange ow'ekitiibwa, naye ate oteekeddwa okubeera ng'okola kalwa ekisibo nga kiwedde, oteekeddwa okubeera nga oliwa ennaku ezo z'okola ki ze walya. Ne wano tewali fidi ya kuliisa mwetaavu eri kiremu n'ekitundu gye nkoze ki gye ngambye. Nga tugenda mu maaso still muganda wange ow'ekitiibwa, ne wabeerawo wano nga gy'ogenda okugenda, onfuna bulungi nga gy'ogenda wabanga gy'ogenda ne wabeerawo wano wabanga gy'ogenda ogenda kumalayo ennaku 10 wabanga gy'olaga ogenda kumalayo ennaku 10 oba oteekeddwa okusiiba. Tugambye nti wabanga ogenda ku bugenyi ng'ogenda kumalayo ennaku 10 oba oteekeddwa okubeera ng'okola ki osiiba muganda wange ow'ekitiibwa, nga niyo yakumalayo ennaku 10. Naye ate w'obeera ku bugenyi n'ofuna ka trip akalala, ofuna bulungi n'ova ku trip n'ogenda awantu awalala, ofuna bulungi kiba kitegeeza kati awo oba tuteekeddwa okubeera ng'okola ki osiiba muganda wange ow'ekitiibwa. Naye ate olunaku lw'ogenza awala oba oteekeddwa okubeera ng'okola ki okola kalwa. Wano waliwo ekibuuzo ekirala, ate omuntu ng'omulimu gwe gwa kutambula kuva wano okudda wano kuva wano okudda wano nga driver, ofuna bulungi oba omuntu ng'akolera office messenger ebintu omulimu gwe gwa kutwala wano bintu gwa kutwala wano bintu oyakoze atya, oyo aba ateekeddwa okusiiba muganda wange ow'ekitiibwa. Era ne waba atambudde nga dhuhuri kinaba kutuuka distance esussa kilometers 44 kwa 45 aba ateekeddwa okubeera ng'akola ki nga asiiba muganda wange ow'ekitiibwa. Olina abuuza ekirala nti perfume nsobola okumukozesa nga nsiibye tekirina buzibu muganda wange because ye ayita mu kiyitibwa respiratory tract, not that passage eyemmere n'ebyokunywa, n'olwekyo awo gundi perfume tayonona kisiibo kyo. Wano ne tugamba nti omuntu ali ku feeding tube nga mulwadde nga aliira like mu like ka tube, onfuna bulungi gwe bamuteere emmere noono gwe bakubye eddagala eriyitibwa erya enema emmanjuwe emabegawe, onfuna bulungi otateekeddwa okubeera ng'akola ki asiiba muganda wange ow'ekitiibwa. Naye ate okozesa eddagala ery'amaaso oba lino lyoyisa ku nnyindo tekitta kisiibo kyo muganda wange ow'ekitiibwa. Okukuba empiso eyo etazzaamu maanyi teyonoona kisiibo kyo. So gyegyo emiteeko egikwatagana n'ekisiibo ekitateekeddwa okubeera nga gisiiba. Nsaba Allah subhanahu wataala atugase neeno ilimu entono bw'etyo era ng'abeere ng'asaasira abantu baffe bonna abatuvaako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.